Wabutukidu lwa leonge ulenda kumunana, omogalo gana kwa nama bido kugu wako. Choka wade government ya sawe nsimbi tuwele wongiatanda mbona kudukidaba wajire, waga matemandafu na nsimbi zino. Wana Mukampala, embe yungi dokono onika, haondibata nisotono kanga wabagwa makubo, olokubule chokulia, atomulalo mwafi de mnyumba, mbitundu yedu waga, ngachiga mpi wantina ye, njale ye mose. Uli ya mamole, adamu tuto kuchalo waka liga bi, mgombla yedu waga, ya sangidwa mwonjo ye, jabada pangisa anga Afuddde, ulifanyo loko mwenda kusatu, nga isi bidemo, ya watu ziba gamba, tinjala ye motote. Mishiteke do na kuwale, yotu uli ya chivundu, nga itumani chivwa chivwa. Mishiteke do na kuwale, nti ya Afuddde, neche ya mwuse njala. Chikuwe unyisa, nti senga wano. Baga nitu waluwa umyekila. Kamu hindi ya libadi ya tuuseda. Neka tabantu babu. Bafa njala, tibafa ayo. Sente zibari miu kugaba. Bari ya limu biyawe. Bobe ya gabanya msara. Kano waga mati unabada mazaka seira. Nga yagoba kumulimu jaba dakola. Chokani nsimbi za government. Tiazifu na. Kakati uwa mleinga ofu. Akasente. Uyali akajia. Uyali ajie chokulia. Uwa wanga wali wavudde ofu. Chegeza alita chaina wakulachi. Ya chakulia na ina zile mchitegira lero kumacha nga neiba uwe omu nga mbantirumu ye vamo ichivundi kwa haba wandi kate wala bache tu haba wandi ichida teba inachevali ya papa angisa ama yumba wakuli bati meyawe gombla yurubaga mbelazi maula aga mantembele nevude kwa kulu mo government wakwezi wikensi mbiza wantaba wejere sako kubosa masa wakule mbeza vitundu amanyo bulungi abantu babwe kibinyo ddala firidwa omutuuze mu division yange nga Afuddde enjala bibiri twagamba nti bameye bakansala bachairman tebatuimprovize mu bintu bino ebyokola bantu ki abali mu mbeera okugaba emmere kigambibwa nti omugenzi abadde yava Teso nayingira ekibuga kujja okuyiya obulamu era omulambo gwe gutwalidde mu ggwanika Ademo gobola yeka wempe omukaza tegerekiseko eri alinda tayebwa asitu sanagwe ndomeye chigwo ngona yechigambibwa anti njala yebizadde bwabadde anyonye chokulya omukyalo nalabisinga mnafu nnyo abadde kumakuboge era abavuzi ba boda boda mebata asize mbeera na mundu sa mutwali mutwala wa mutwala mutwali mumanyi situmumanyi natumumanyi situmuyamba buyambi ya elebe wego muzale tolina kujoga chokulya muntale teso chakulya banaye njala ye Abatuze bagamba nti banji kubannaabwe tibafunye nsimbi z'abasuubizi ba gavumenti era banji boolekedde okufa kumpi mu ngeri y'emu. Abadde atambula mu kkubo n'agwa kitegeeza njala ffe abamu tetwafuna ssente za gavumenti abatalina layini za nnanga muntu. Bino ebijjidde nga gavumenti yakabira abakulembeze ogabira abantu emmere butereevu nga teyise mu bukiiko bwa COVID-19 obwasibwawo gavumenti ngeri omuyiza nti enkola eno yawongera okusaasaanya ssennyiga kolona. Wabula abakulembeze b'ebitundu bakalambidde ku nsonga eno nga bagamba nti obukiiko obwasibwawo yabulina mbwesike nga basente bebe byalo basente beba babubuka banaba kyala obo bonna obukiiko bulondebwa bantu abo bonna balondebwa bantu febe tugenda okukozesa okola tuyisaamu tubalage ne government omugaso gw'abana abantu kwanga bo batukira ddala ku muntu asembayo kwa beba mumanyi ku kyalo saa minisa wa Uganda Robina Nabanja batukiriddwa ku nsonga eno aganya kuba kukyajogerako kyokka n'asuubiza okuwa parliament alipoota ensijivu ku nsonga y'emu Robert Mwanje, BBS Telefina, Gambuuze.